Ebbaluwa yange n'ey'olukale ginnyongerereyo etuuke ku mwami Eddy Eddy Kenzo, omukulembeze wa Uganda National Musicians Federation. Nkulamusizza nnyo taata Amal, kansubire nti ebbaluwa yange eneekusanga mu mbeera ennungi. Gyebale gyonna gye weeweereza ne gy'oweereza eggwanga nga mwe muli n'egya Federationi. Nfunye omukisa okukuwandiikira nga gwe pulezidenti wa Uganda National Musicians Federation. Nakedde kulaba mundu nga zitokota, ng'ambe mundu ez'ebigambo ku mikutu emigattabantu ng'ate naawe oliko gy'oyolekeza obusaale. Okusinziira ku byendabye mu kiwandiiko kyo, ng'omukulembeze mbadde ng'ali mu kirooto, naye bwe ngugumuse ne mbiyisaamu amaaso nga nkyawunya ne bulangiti ne mbaka ekkalaamu nga munywanyiiwo nkuwandiikira omukuku gw'ebbaluwa. Nze Maseruka the Poet, omutontomi ateekomomma era omuwandiisi akyeyubula. Kendi munnabitone ate nga njagala nnyo okukwana akawala ka copyright kasobole okunyangwiza okuganyulwa butereevu mu biyiiye byaffe, bwe ntyo bwe ndabye oluyiro olukoledde sirinze wambazzi kuntemyako kwe kuweereza ebbaluwa eno. Sirema kwennyamira olw'ebigenda mu maaso mu kisawe ky'okulembera, okusooka nga Entertainment Fraternity tunyolerwa wamu olw'omulongo Kato Paulo Lubwamasaabwe eyabuuka wiiki ewedde gye tukubye amabega dibudde ne litazzikawo, Mungu amutangaaliza olugendo lwe. Nga nvuddeko mu kyobeera ekyo okunenengana n'okusojjagana okwekise mu indasitule gy'okulembera tekirema kuterebula mitima gy'abawagizi bammwe n'okumalamu amaanyi abayimbi abato abakyameruka anti bakula balabira ku mmwe era nga beegomba mmwe. Ensowera ekwagala yekugwa ku bbwa, era bwe nkugamba nti buli kimu kiriterere nga nnyindo ya nte mba nkulimbye. Muganda wange, nsooka okunakuwala olw'ekiwandiiko kye wawandiise ng'okisimbuliza ku magezi agaatuweereddwa muyimbi munno Bobi Wine. Yatufalaasidde ffenna bannabitone era n'atulabula nga yeeyambisa obukugu bwe ng'omukulembeze ng'abafuga kuno bwe bali mu kaweefube w'okutufuula abasabirizi tutuuke ne ku ddala eribafukaamirira olw'ebitone byaffe. So teyagambye nti tuli basabirizi nga ggwe bwe nsuubira bwe wakitegedde. Sseruganda yagenze mu maaso n'atusaba bannabitone okwegatta twogeze eddoboozi limu awatali kwegulumiza nti ono muyimbi muto oba mukulu, ono yaliko oba ono yavaako, n'okwekkiririzaamu olw'ekyobugagga kya talanta Mungu gye yatugemulira n'emikono ebiri, buli omu aleeta ekirowoozo ky'alaba ekiyinza okutemaganya indasitule yaffe ey'ebyensanyusa nammwe abayimbi mwe mugwa. Ekinyusi yasinze kukyesigamya ku nnongoosereza y'etteeka lya copyright eryayisibwa mu mwaka gwa 2006, wabula olw'okulumira okulirimu ebbago ly'ennongoosereza mu tteeka lino erikolwako muyimbi munno Honorable Kiyaga Hillary, omukiise mu lukiiko lw'eggwanga olukulu era minisita w'ekisiikirize agenda okukola ng'omuyungagano Kakobogo okuggusa ensonga eno mu ssetteeserezo. Taata Amal, entaputa gye watapuseemu obubaka obwo okusinziira ku kiwandiiko kye wakoze, siina kubuusabuusa nti obubaka wabufunye kifuula nnenge. Weewaawo n'omugezi awubwa, kansubire nti wazzeemu n'obwekkaanya, wakonye ku politics n'ogamba nti tasaanye kusembezebwa mu bintu bino. Kyoyita politics kye kiruwa oba? Muganda wange, totuula bakyenjebula munda nga totaddeemu ntanyoomwa. Singa teyali politics, singa gwe pulezidenti wa Uganda National Musicians Federation, oba oyo si politics. Mwana wa taata, kye bayita politics kiri buli wamu, kitandikira ddala kuva mu maka gaffe. Taata nga ye ssenkulu agafuga, y'oba eyo ŋŋenze wala. Oli ne bw'aba musajja tyetye ne bamusoobereza ne bamubbako omukazi, era abali ku mwenge bagereesa bagamba nti gundi yalemwa politics ne bamunyakurako omukazi, yalemwa okumufuga. Ssebo, oyo naye politics. Muganda wange, akagereko oli nti oli mukulembeze w'ekibiina ekizito kityo n'obwetowaze mu mukwano omungi, nkusaba okenenule, olondobe, osengejje era okuŋŋunta ensonga ezikuvaamu mu kiti ky'oyimiriddemu ng'omukulembeze ezinaawumbawumba w'okulembera so si ezinaanafuya obukulembeze bwo. Obukulembeze kitegeeza kuwabulagana so si kwegulumiza. Obukulembeze kitegeeza kwefumiintiriza so si kwogeza busungu oba kwogera kutuusa mukolo. Abantu bangi abatamanyi kusabika bulungi nsonga ne batuuka n'okupangisa abalala babasengejjera ebyokwogera ku nsonga ebyegenda mu maaso mu kiseera ekyo. Ekyo bwe kiba kye kinaataasa erinnya lyo n'obutalowoozesa bantu nti entaputa y'ebintu ya munguuba, waakirikola ekyo. Sisuubira nti wandibadde okifunamu nnyo obuzibu kuba yabawadde amagezi muyimbi munno so si mukubi w'amatoffaali nti yabyogeredde atudde ku kafoomu ey'ebbinikira.
yabaffe olowooza industry emukoledde erinnya etyo asobola okuba nga ajaagaliza kugwa nga bw'okirambika mu ntaputayo? Ate wandibadde tomuggyirayo na njala kuba n'akabuguumirira abakulu kwe basinziira babazze mu kyama ye kanaaluzaala gwe wandibadde weebaza obwebaza. Kiringa kukwana muwala eyakula ettutu n'omuwana n'owaana bwe yabaza ekikolo ate bwe muyombamu mbwe yalanda yanoza. Nsomye mu bintu byo wano ne ndaba ng'oyogera ku bafeere abafulumira mu bajeti ya gavumenti buli mwaka ne njagala akuli okumpi akumpabulire nti oludda oluwabula oba oluvuganya gavumenti lw'oyogerako olufuna ensimbi mu bajeti y'eggwanga buli mwaka lwatandikibwawo eyo mu 1958 gy'emyaka 65 gye tukubye emabega nga ne Kyagulanyi tannazaalibwa. Ng'omulimu gwalwo omukulu kwe kuleeta ebirowoozo ebiwabula gavumenti ebaako, okulondoola enkola za gavumenti n'okusakazito ku gavumenti esse mu nkola ebintu ebijuna munnansi omuwi w'omusolo. Bwe kityo ensimbi z'oyogeddeko ziyamba abantu bano okwekebejja eddimu eddene lityo. Naye eky'omukisa mu kiwandiiko kyondabyemu akanyiriri w'ogambidde nti wandiwalirizibwa okuyingira obutereevu mu by'obufuzi. Nsaba nnyo ekirowoozo kyekyo kireme kufa. Abaganda ba kuno bagamba nti engabo gy'otokutteemu gy'otenda obwangu. Sseruganda, olaba otya bw'ofuna public relations n'akusengejjera ng'ebirowoozo byo si mu bubi twandiswala ne tuswaluka. Anti kizibu ekiwandiiko ekijjudde okulumira kityo okukiraba nga kyegazaanyiza ku kibanja ky'emikutu emigattabantu egy'omuyimbi omunene ali ku ddaala lyo. Omuntu g'ojjiddeyo enjala yabawadde amagezi mu mukwano n'okulumirirwa wandimweyambisizza bweyambisa, naye bw'onodda mu kuweereza obusaale omuntu ayogerwako obwogerwa erinnya ly'enkuba n'etonnya, omubisi taba musi, wandiwunzika ng'emmotoka y'obukulembeze ogivuze sipiidi yakayirimuko n'ogikuba ekigwo. Nkussaamu nnyo ekitiibwa muganda wange sikuvodde, wabula bagamba nti ndi mugezi nga mubuulire ate ne nantabuulirirwa yasaabala bwa bbumba. Nze Maseruka the Poet.